backseating. Tokwata ku remote yo sigala ku BBS Telefina tukuwa otambula mu ba celebrities. Ono yetaaga TikTok siwalala tasobola kitukola kino. Ulira line. Aine bina. Naye bannanga kiki banna. Lwaki omwana onakibonyabonya. Naye banna. Mama takitukola. Yali fani bamujja mu audience wayo mu kubayimbi live band je tubana yo buli lwakubiri beereta. Kisoboka boss. Bateko kuba bafani mayi band ebeewo ku session abantu we bajja ne bayimbamu. Bwabanga yo muyimbi gwetuleetera. Nenga lwaki ogera munno tuuka ku ekyo. Alai no kubanga nanyiri video ero mukazi mweru. Agambi bane wuli edobozi. Lawe bina gwe. Afumisa omuziki. Kati ebyuma bivaako ne bakuwulira. Kiringa mu disco. Abantu bageya. Negena ne sirika we papa. Ogewe ebigambo bifubutu. Kakane no ekyogeya kitono nnyo. Ku nsi tewali kibinga ngo oli mu disco ebyuma biriyo kati oli ku hafi. Anu bayobera mu disco ngo oli n'omwole bigambo obiweereza mu kutu. Naye ng'owoggana. Bwe tuva wano kakati onkola kodi. Ninaabwe ombuzaabuza nnyo laba ebyuma bivaako. Ne bakusanga ng'oli ku kigambo ekinene. Nze ne taata yafanya ani wawe. Gwantasa. Abantu abali kukumpi ne bakufira ne bamayo omwana obadde ali ku kyokya. Tubeera mu mazina nga abantu basaba byabwe. Simba Automotive dakuleda pichipichi emanyiddwa nga Big